Kazibwe erinya wandise kolimo mukulu kazibwe lete erinya lyeri okwera abajendera musirike akano nengamba ati okudde okuyingirira obudema ku obwendongo ngate piki weri tuba tubonaaboneraki nze bwe mwagiteresa simanyi nagivu nyongera okukyogera nga ne bannamawulire we bali simanyi piki nebwogivera obwe sobola gituusa ali ku yesu amala amanyi givuga era kyagibawatwalanga olunaku nga lwe luno basabo ne bannyabo mwebale okujja olunaku olwaleero wabaddewo ebigambo ebigenda abayibungesebwa nga bagamba omuyaye yatufera yatufera nakibagamba ngatija kukoboya mutima nenamu yadda akatima enda kuva wano negundi nabafuleti zino agenda kuva no kadi eriwa ino nabafuleti ino neyokubiri weri maneja poya agikutte mweba boda no bagiyita batya engeri gyendi kinze ngenzeyo nenyisayiningo gijjayo ku lisiiti egiwamatuddeyo kuliko linnya lya suuna beni kyaliwamwe naki kaakati bagamba nti bw'obanga oyagala okugikyusa eve mu manya ga kampuni edde mugako sekibogo ino senti lukalabamu okakibirige ejjingiro olinakwata ekkubo n'ogenda kusimba otomotivu ne bakubuulira engeri gy'ogenda okukikolamu obeeyongeze mumanyago weyagalira eddala naye nga nkubakasa gwe agenda giwangula ogenda kusimbula piki ogende ngatiwali akukuba naku mukono ngatiwali yadde alina kibuuzo kyakubuuza obubaka obwokwebaza kubanga ababoda tuli bansasagebwaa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 
Ajaleti.
Beni bibera bya mazima merere turaga kusanyu igari byerere kuhaya makuru ne basima Katofunye iyo. Enajimu diza. Yangi enajimu wa mbuke yangi. Yangi erike madeke eriku yu ipi. Nienga tusanyuse nyo watu funyo. Sala kama tusini ya masu wa mwa. I want you to come back. Kati we yasaze wondi bya kugena mu kalulu nengama nange kanke kanke tabemu era wenti onji wangu de esanyu lyo mbadde mpulira lya muyiko kuba piki gye mbadde mbuge bade si yange nga ya mukama wange nekati mpulira esanyu kuba ngenda tani kuvuga piki yange eyaloni ojizayo eya musajja enyawo Suna Beni akolede makula chi. Asuna Beni kuchasinzo okunjagaza. Mulaba na ye nokumwagala mwagala kuba yanjigiriza nokulengera ku mbizi ndikati yili na yebyo nalisi bibi sibibera ko. Nganze manyecho chivachi chive nyo. Kasongera mu chikulu cha Suna Beni chawa. Eche bulenga. Eche ali chali. Eche ali kujogi. Wali kena na kujogi. Muri ulito kwa ba Suna Beni akuwadi. Suna Beni. Eche ulimi mpuli desani. Ya muyiko. Ango suno gambo tia. Yetuli mukama mutia. Kulika echivulu. Echivulu cha gwabulungi nyona amanya maiti tuve nyonyo nyoge mwala ba.
nachikola nachimala okay we wawo sai tumanyi boda wajiga bate wajiga bakuru boda sajiga bakuru olwensonga nti nakakoje ketwaga kuita mwaka abantu okulonda ebisumuluzo ebisumuluzo byabatabukako twasula ebisumuluzo 10 abantu nebayo nebisumuluzo mwenda ekimune kibale mokola ki okuno okulonda katino nebubera nga buzibu bwa manyi nnyo nasanga katubagiro ka manyi nga okusetting ente kateeka empya gye bagenda okuwangula mu pichi kigenda kutwala obudde buwanvu abantu balimu okudigida nemba gamba nti bakyali bange kati kyengenda okukola pichi kangisigaze tusooke tukube endongo eno yeggwe nja kufuna yo lunaku olulala mbakowoole mujemba gabire pichi eyo kubanga pichi eyo ddala nagireeta nga ngiretedde baganda bange ba boda boda lwa nsonga nti ababoda boda bambeereddewo nnyo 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 mu bintu byange weesanga ngatolina stage gyotukako nosanga nga tewaliwo muntu alinako kifaananyi kya Suna Ben Wambazira Tone kitegeeza nti nno bagoberera nnyo ebintu byaffe ate batwagala kyenava nkola bwentyo si kyangu omuntu okumala Suna ajjukira abawagizi be lwaki okikoze kwezi si kyangu omuyimbi yenna oba kimu muli kina kyanjawulo kimu nze nkimanyi nti nno kyonna kyonna kyendi bawagizi be bakkiriza nti nkibe nze kino kintu sikiina mu mukono wabula baali bawagizi be bagamba nti nno tukukkiriza genda kati siyinza kubatwala for granted mbola okuba banjagadde mbukati ntandika okubaleeta kata akamanyiiro mbasuubiza ebyensi byesiisobole kujjebu zitukuba endongo nga tewali gaba piki abo bakyali bange era baalize nga bwe baali luli naye kino kye nayongeramu nakyongeramu just kubalaga nti nange nsiima bye bankolera eha kati era kyenvudde nkikola olwaleero naye nga biira baganda baboda piki ate buli mwaka nja kwongerangako piki emuemuemuemu era omwaka ogujja ngenda gaba piki satu era nga bwe nkyogedde bwe njakituukiriza mujja kiraba abantu bawanagana n'ababooda kwomukwano ogujja because gwetwasembeola balegenda leyakuba owa booda kibooko okufaako obufi tulina okukimanya nti nze kati nze abantu abasinga okutomera emmotoka yange baboda naye osooka newebuuza lwaki agitomedde guba mukwano ajja eri ng'amaaso gonna agatunuuliza gono mu kutagalatagala olw'essanyu n'agigwamu ali bwagigwamu era bamugamba nti jjajja wangi izeero ng'agenda nga naawe ogenda kubanga aba talina kyamaanyi nnyo era kyakoze kiri awo kigenda kutwala gundi kigenda aba atutte ki tewali nze sisobola kuba waboda sisobola kuba waboda sisobola kutomera waboda newankubadde ninako gaadi mbukanji mwambaze ababooda be baganda bange be natandika nabo era sisobola beerabira bonna bonna abantu abanjagadde banjagadde lwakuba nti nno ababooda basooka ne banjiirawo omubiri waliwo n'omuntu afaanana obufere kati nga nange nkufera waliwo omuntu gwatunulya nga tafaanana bufere kati mbunga nange nzijjanga nkufera ngaokkiriza sisobola n'olwensonga eyo ekintu ky'obufere guba mutima gwa muntu nga bagumukulizaamu sirowoozangako yadde n'akaseera n'akamu yadde nolunaku n'olumu okufeera baganda bange epiki n'okubagamba nti nno ngibawa olwaleero nayagala kusevinga budde nga njagala tukuba endongo sawa nga ziri musanvu nga bayaye tebanazina mazina neŋŋamba nedda nedda atidako Suna Ben abayimbi ab'enkolo basabye DJ Roger basabye mukoleyo ekivulu aba abani n'ab'ebinyanyanyani okikkiriza loja oli mukwano gwange tokigeza oja oli mukwano gwange nkwagala nnyo n'emirimu gyongisiima naye ekintu ky'okugamba mbu tukeere ku lunaku lumu tuteekeyo n'ekivulu ab'ebinyanya n'ab'obuwoo muteeke eri temukigeza temukigeza agamba mwegatte okwegatta okwegatta gemaanyi okwegatta gemaanyi awo twegatte tukube okwegatta gemaanyi ekyo looja nkiwagira okwegatta gemaanyi ekyo nkiwagira naye nti omu ateeke wano omulala ateeke wali temukigeza kyogambe bateekawo tebalina kyebagamba wangi webateekawo ekivulu nammwe tebalina kyebagamba ekyo sikyogera bwogezi ne nawo bakima ekyo sikyogera bwogezi ne nawo bakimanyi tebakigezanawo bakimanyi baganda banga si mububi bagambye nti no its that trend ekiri ekkololo nti ennaku zino bakuba ebinyanyanyanya ekyekitrending lwansonga nti nno ekyakabibwa ekijja kyanirizibwa
Siwa ina kubuzi waganda bangi, ba muzi yana mukubwa wawa, mene muteka mukuchinyani, angana pa eno tuaga, batugamba wewa wechini cha fechita ambude. Elanza sina kubuzi na kumuntu na, ba dije ba kololo siwa ina kubuzi mbaga la nyonzo, mimi mwa mwenye kusima, webi inta bukira kenda kuwekwa tida, ngana wa mtu nafia, alenga tuliba akazi, ngana kubuliwa kwa tamutima. Atumi yako. Mbaga la nyumba dije ba kololo. Nzijia nenyumire ndongo ya mwenga ntudao. Engerije mugatamwe nyimba za mwe bisoko bye musamu omulimo gwamwe mulungi nnyo. Nena mwe musimo mulimo gwafege tukola ndi gwa kabi. Ekintu kye twakola wano. Nenye na nsombola na mungi wa muntu yenna. Ekyo kintu ekyo sebo. Abantu ne bajanga bawagane vibe yonna nga baze kulaba kyali wabwe omubwati. Ekintu ekyo kiba kyamanyi nnyo. Atali munabya bufuzi. Ovanga yuno sima kako wachi kola bieko. Sula motors tukaleo abaku wade pichu. Nebasa nyo mikone jange abasimba automotive. Mwenko atakaje na voku laba angatufuna piche no. Mwebali nyo mwebali yedala. Ate nze brand ambassador wa Simba Automotive. Katina gamba ntino. Baganda bangiwa inza kufuna mba tianga ndi brand ambassador wa pichi pichi na.